era nga mulinamu emmotoka basikaali abo katukole tutya baana bambudde emmotoka ya ttoni so gyolaba yagirese erina amataala omwana ajambudde baaba ate kiyinza okuba waliwo neyamukanze abaana n'emipiira bagibba n'ogisanga ku mayinja oba ku biti ajambula n'ogisanga ku mayinja ekizibu waliwo neyabakanzi baadde bakyayambula so byebyo nno bannaye amanyi bantu babba ebintu ku motoka ebi kati waliwo obwo obuyindo okuli akabonero kahaliye ka Toyota akayinda ako baana bakambulira ddala ako toli no tukusaasidde naye nga yemotoka ye bajambudde tuli mu kwedinga into festive season mulina kati saa zino okwongera okweterezaamu ababbi bangi bano banzija waka bantumye batandise okweyongera maidi mbongera obbakalaatira nti siina gwe ngenda kutuma wano beeyongedde abo abagundi abadde antumye sima gundi waali mwongere okukubiriza bamaidi okuggala amayumba ab'ekiro bannaye abaana abakirabinga mwerekeraawo okutambula baba boda wabakutambuza akutuukisiza ddala paka ku geeti abantu batandise okunoonya ssente so twetendeze aba mulimu zi sizoni ab'omu byalo mwalimanye emmwanyi kati yabakubiriza nnyo okulima emmwanyi kati ssente muzirina ate buli omu akimanyi nti ozirina naye ate si buli omu nti mukozi so twongere bannaye okwebereramu kubanga ate buno obubbi butwala ebintu kati bino babitutte naye ate osobola okunoonya ssente n'obizzaawo naye ekibi ky'omuntu oyo azze okubba ate n'obulamu asobola obutwala singa oba omukozi ekyo omuguddemu awo nno naye nga tone tukusaasiddeko kaakati era ekintu kyekimu tukyali ku nsonga ya Suuna